Boterevo. Sinema ya lero bwati bwagitandise muganda wange. Mukutandika sinema. Therapist. Tukatandise n'omukyala agamba nti ndi mukazi musawo. Era nga zinasomerera mbeera z'abantu. Wabula ekintu ekisinga okwewunyisa ku bantu kiri bwe kiti nti ku nsi ya Katonda abantu beekyusa. Omukyala nakoze okwanjula. Ye mukyala gw'olengera ayina omuto muwala muyombi nnyo Kamala. Yanga essaawa eno baakadda buzzi okuva mu ggwanga erya Spain. Maama agamba nti ekyebuuzibwa ekibuuzo ekikulu kya byonna ekyebuuzibwa kiri nti abantu bakyuka ddi ng'omaze kkula n'ozaala omwana n'ofuka maama ng'omaze kufuna lubuto obanga okuzza ogaggawadde ofunye n'ennyumba. Awo nno nfunye essuubi. Maama, ngendako bweru kunoonya mukwano gwange. Namusanga ku mutimbagano ofunye omulenzi amangu ago kandabe. Ye Dixie, Katonda wange. Mama ki naawe? Mama ngamba amazima, oyo omulenzi wange kiki omulowooleza? Ninga ky'ogamba Dixie ly'erinnya ly'ettuufu. Kansembeze kifaananyi kye ggw'olabye okuleka nga ggwe tolaba kumwetegereza. Alabika ng'omuntu amaze ebbanga eddene nga tanaaba. Abasajja bangi mwanange. Mama namani. Biki by'otegeeza maama? Mu Spain gye mbadde. Sina n'omu gwe mmanyiiyo. Okuleka nga olina b'enganda za taata b'omanyi. Todda mukumbuza ku musajja omwana gwe. Nga kyemmanyi taata wo musajja mu Filipino kyekyokka. Ate todda munakumbuza. Yani akubira oyo. Dixie yankubira maama. Maama ngeze tambula muko kayala. Tugende fena. Nedda nina gye ndaga okukola ewa kojjaawo amanyiddwa nga gye. Maama oli mukazi muzibu nnyo naawe. Tumaze ennaku ssatu nga tuli eno. Tovanga mu nyumba. Oyina omuntu gwe weekwese nti nedda. Kali awunze ng'enje. Mag-ingat ka ha. Mwanange beera bulungi. Madaling magtago. Bw'obeeranga. Tulina muntu akunoonya ati wali ensonga lwaki obeera weekweka. Wabulanga ate. Bw'obeeranga oyagala omuntu akulabeewo ate n'ekyo kibeera kirala. Obudde nga butambudde. Ssaawa zigenda mu ssatu yajja ku mulimu. Bago. Bwe nnyabo. Tapos late ka. Leero rososo okujjokkola. Spanya no feeling mo. Gwasembye okutuuka wano ku mulimu. Ekyokubeera nti nobadde mukazi musawo mu ggwanga lya Spain. Tetegeeza nti nate ogenda kujja otuzimbireko. Naye. Ndi wakola ssaawa ssatu. Mbadde nkusaagisa. Naye kujja w'omuto oli muwala w'ono. After 17 years na hindi ka nagpakita. Amugamba nti emyaka 17. Nga sikulaba. Talaga funny. Tokero ogenze okudda mu Philippines nga tokyukanga. Olabika ng'omukazi w'emyaka 38. Dixie bannange ye ggwe bulijjo amulabirako simu. Katonda wange gwe. Totya. Gye mbadde mu Spain bwe tutyo bwe tubuuza abantu. Ne olinga ng'omuntu anaaba. Gundi. Obadde ki nze nzuno nkyaliwo. Gwe. Bannange neewunyiza nnyo Kamala. Oli muwala mulungi nnyo Kamala. Ndowooza nze nkwagaliddewo nga lumu. Twakomawo eno. Oyo n'omwana wo gw'olaba buli kimu kyobadde ng'okola ng'eyo mu ggwanga lya Spain abadde ng'akiŋŋamba ki. Mulina kafe, mulina kompyuta ewaka. Mabuti pa kayo at nag-uusap kayo. Why? Ano bang gagawin natin dito? Mag-chismisan? Tugenda kudda mu mboozi mpaka kawungeezi oba nazze kkola. Oyagala nnyo kkola mukazi gwe. Namugamba nti njagala nkole nnyo lwa nsonga. Nina kubeera ng'akwebaza lwa nsonga. Wanyama kufuna waka pamiti yange. Forever na. Nako Sir James. Tunza kunyama n'osigalira ddala yenu. Paka mpaka. Yung advice ng therapist. Namugamba nti omusawo w'omwana wange. Shunya, yatugambye nti omwana ono tera obulungi obwongo obwo. Roots niya. Nga tavaavaako nnyo buli kaseera. Ateekeddwa okudda ku butaka. In 3 to 6 months. Mbu ekika kibadde kibanja. Mwaka nga mulamba nga tuli eno. Nenze manye embeera z'omwana wange. Emyezi nga esatu ku mukaaga gijja kuba gimala.
Awo nga tuddayo. Pwede naman mo. Mugina sumirangi eno. Uba mugina kuddayo. Ni mame. Kumama. Kumagugustuhan. Mama yagala kuddayo. Well period. Pero. Businga nalaba nga antiride. Kung magstay dito. Nga tuddayo. Na yate nzinga bumbuza nga mati njagala sigali dadala. Single. Walwa musajja gwe manyi aine miaka 40. Taina mukazi aine muluka 3 eranga. Mu mwezi agenda kusa kuchachi nasaba mundi gumu. Sergey alam mo naman wala akong oras para sa mga. Namugama ati nze sina budde bwa basajja nawo manyi. Ko at kay Iya. Wala na rin. Naze kola. Ede. Mpozi nokubeza wo mwana wange. Mama lagi masusundo. Gwe. Jemba de sebo nga sina mukhanu kange no mugwe manyeyo. Manye mbela zaba mama. Magaling sa words yun eh. Psychologist kasi. Ngezako mulimba gwe. Unless. Mama mukazi musawa ategera ya suma mbela zaba. Ntu okule kanga. Njiiza mungeri yange. Haa. Ukula banga. Siga leno. Thank you. Okay, wait lang ha. Chokati wa ita kasira. Waluwa mungara ze. Father's Day. Marami akong gagawin ngayon. Manang, ni live ku YouTube mwe. See you later. Bye. Ni mudwali de chawe no mwera ba. Hi. Kani babasi che kalese. Here, kasi you do. Ah. Like. Mukazi gu, hobi kango musawo. Yasume ni mira jaba hantu. I'm here to. Ne manya ti sizze. Yes. Wewe zako basawo nde siri mungu ade sina chizibu. Okay. Hano kamukulekele gu mukwasa ganye. Help you Miss Barnes. Nyabu kamukulekele una kwasa ganye. Na so so ne dako. Kali kali gendo kwasa ganye abasigade. What if? What ya? Gwenange tufumbire ganwa nga bya muzanyo 17 buri kanawo ini miyaka 17 sinza kuwasa ndio pa pinapakilala share kuli ko kwegomba buli muwala gwenja gadde mama sayo hater ng relationships yun namugamba nti gamba mama wo mbuno gwenange twagala na gwe mama yakho ebintu byomukwano tajja kunzikiriza kwagala te iba yon chaka ni tumaze miezi mukaka nga twogereziganya tachimanyi tayo no with friend atinga musawo wabwongo koyi na gamint oli musawo yasumya ambira za abantu ngin button number 3 mobile legend pay ndikale echo necho nchitegedde I know whatever basta munange nsubiza abukse totong buhay kito bago njogina bila mukwanu gwange checho kale wow alaba doming phones ah amasimu ngo ina mahanji chat logo bigay lato ng mga sponsors ko. Namugamad ka na masimu. Bano ba yung kubilo bulahan ko? Biba gampa. Purple na may sparks tayo. Meron naman, di ba? Tara. Tara na nga. Ang kuweke mo. Li. Lang. Tuli ka sinema kamanyidwa nga I got you. Kayite ngkulina. Wano kumayengo ga KSTV. TV gagade. Adeline. Your family friendly station. Mudobozi. Therapist. Alia Vijay Hamidu Manyiga Muzindalo. Bwobedanga. Tuena chizibu. Omusawo mwaga jachi. Da, magaleng at mahalaga. Ndi mwala mulunji. Nzemba singa buna. Ate chikulu chabyo nina. Toi za kube ranze. Wanji. Biamu soberano. Sorry na. Namu vira. Kuda muna mulumba. Muna ngu nosu nyukuka anga. Nze yenjogera yange. Sayo. Mani noza ntogena kuntegera nga njogedde gwentyo. I will never be. Ako yung pinakamaganda, magaleng. Try nze Lisa, omuwala omulungi, gota nza kubera, abasinga bonna. Gwentyo bwentandika nga nkola okwanjula ku YouTube page yange. So what brings you here to? Kali insonga kye kulese gwe nyabo. I'm a papa therapy. Nagami nze siri mulwadde. Njagala kwebuuza ku mmwe abasawo. Tuntegedde nyabo. Beautiful day, everyone. Ibigambo ngebyo tubimanyi. Sorry, I'm new. Munango nosonyiwa. Nze nakajaguzi mu ddwaliro lino. Ama social media. Tobera ku mutimbagano. Ku YouTube tobera ko. Ti, oli myaka ana. Hindi halata, I swear. Siguro gumagamit ka na. Ulabika hango omuntu omuto. No, what? May bago akong lalabas sa serum this month. Ni otekeddwa okubanga weesiga ebizigo byange byenkubira obulango. Lisa. Nabye byakuzza obuto. Kung hindi kita. Lisa. Bwobera nga tuli mulwadde. Fuluma nfuna omulwadde omulala. Much? Tata dapat mag-therapy. Kachungo ba nawe? Namukama nti mbadde ndowooza nti mwe abasawo temulina kunyiiga. Kale. Okay, okay, I'll open up. Singa kyekulese kale kanjogere ng'obudde bukyali nga tonnangoba. I know I look hashtag blessed every day and my 1.3 million subscribers don't know this. Namukama nti kale siganye. My boyfriend ako.
7 years. Insinensi manyi ni manya anti. Need to talk to a therapist. Buli kimu kyenkola bannange bakimanya. Abangobera ku YouTube ni manya anti. Nyine ekyama kinabakweka nyina omulenzi. Oyo ye tebamumanyanga mazi emyaka musanvu nga mwagala. And in the embrace your potential, yeah. Nagamba nti omulenzi wangu ye biseera ebisinga obungi asiiba waka mu nyumba taviirayo ddala. Era ndowooza yeetaaga omusawo. Mulete mulabe. Nedda saagala ajje wano. Njagala akwegamu omusange mu kifunga. Tekiri mu bantu bangi ekifunga kya ddembe. Bani mumpo omulala onannemye. Nyabo, ononsonyiwa ndabika siri wakuyamba. Ongobye? No, to me. Onganye? Oganye okunyamba? Katonda wange ndowooza. Bwiti bwiti biri omuntu ng'akuyiyeeyo. Nze sirebwa omulamba ate? Kadir's no office mo, by the way. Mwina n'akalwalira akabi, sinze nakakubira bulango nje. Namwe muli bafu? Aba. Abyegambe. Lakontes. Nayomba. Ndewa, kati yadda yeka. Ne mwana gwe, nzo wedda ndi wenti, ndowooza olaba. Yajja akajje kwanjula akoolwaleero. Nga bagamba KSTV TV gagadde bakutuusizza ku sinema eno worldwide. Yakayise I got you kayite nkulina. Balika tayise Espanya. Mwana gwe, singa ziramu okusanga n'omulenzi yenna, tugenda kudda mu Spain. Sindikso. Mama. Okay. Kale kale, ono musanja agenda. 1 year kunganya na mugali mo. N'omwaka sigujja na kuwera nga tuli eno. Nyabo nze Dixie. Mama anyize. Alam mo bang 17 anyos lang yung anak? Mwana nga muto alimiya kanga 17 ejobukulu. Waro echi nga ama nti oteke duwa kubila ngo mwagala. Ade si nga kakutanda. Mamu nso haja. Okay, fine. Kali. Mubuka. Tula. Alis na nga si Dix. Nedo musanja agenda. Ayo. Atula tulie eche gulo. Papa alisin natin. Nobude wakuli na mocha gulo. Atule tulie. Si Dix. Ah, Dixi. College. Emisomo jojita amula jetia. Bagula wadda amasomero jukira. Gaming cha YouTube. Yes, never could die. Yoka timbeda ku YouTube. Nukuzanya game. Mwezi just sent. Hinde ba? Chuka may alam ako. Yunus manye vya habuli jombo ate. Gofuna, ba viewers zinga banji. Gofuna sent. Nga risa beautiful day bwakola. YouTube nti ye. Plan A, B, C, D. Namu kama nizi nga manti. Ebi vya YouTube sibi ya kuangalanga. Mubija mu sent. Oteke duok bani plan A, B, C, D mpaka ku Z. Si mama po DH, si dad. Nakadi wakula minimuji. Mama wangi. Lagi si. Alabi didansuro. Yagena kubache yeyo jakuli. Ni minimujo. Tata wangi musajja mulunyanja. Ati ulaba. Nyumyana ye. Ulo nanyiga. Nanyiga nga yego mbaba kadebo. Mama te wali. Ati ulienga agenze. Ne mwana gwe. Ngita. Wewe gomba bakadde boli. Ruo kubanga ki? Mwana mana lamang sagot. Ero bizje mu mama. Pa okay na yung usapan natin nam. Bali no za twati sa. Kain natin dati pa. Nti ojja kula ngoli nange tiweta gachitawo. Pa byogera ku di mama. 12? Ngani miaka 12? 20 na ako. Byali byadde kati nyina 17 nkuze neta gachika kyange neta gatata kale. Ano bang gusto mong malaman kay Esther? Yung gala kumanya ati kung sungezi kwa rako tatawo. O kilis dyan kubudze. Well, I... Byon na. Sasagot ako kung anong kaya kong sagutin. Kalikangize ko kuha nukula. Anong name niya? Ndiya gala manye. Tata yan iri niya liya. Anting? V. Valentina. Tolimba. Kay alias lang yun. Kali, yalinikin niyo niya linya pati ike. So, paano mo siya pinili? Wadyo tiyo kumagala. Tunog maganda yung jeans. I choose you. Umagala ko rin niya, o ba? May profile kasi anak. Nakasulat doon, mahilig siya sa sport. Yan nga may songgezi mo kwata ko. Ibigay mo zanyo yasin ko kwagala. Sa algebra? Oh. Nibisigad de bilinga ang kebyo.
Taliyano. Ocha bijukira ya dengi miaka 17 jimazo kuyetawo. Eh, cha bijukira. Ngesera bila. Obongo buchakola. Chance. Yero cha buza nedda. Meron. Eh, kali kanay kan kubuze. Alam mo kung ano mga rason ng mga anxiety attacks mo sa Spain, 'di ba? Namugambo jimanyi to badengo tulofuno buzibu nga tuli mu Spain. I don't have a pattern. Huwag mo ko i-therapize. Mama, ang jeseta ka masaw. Oo, na kapag nagmahal ka ng sobra at kapag nasaktan ka... Bonafuno mulezi, nakakulika ko. Diyak ko na mayroon ko siya ang kalanubuang ko mga nagwe. Dahil lang kung ba't ayoko na sa mad... Mama, ando sa checho. Ano kule si Miri kanina gabili. Nga ba mga nagwe? Ndiyakalo niya ano kule? Hey. Mama, hindi ka marukuli ya. Jesima tide wali. Agenu kwele gireza, ino tiki iti. Yari kumeza. Nagemarti ka, saan ka pumunta? Wali niya kutuwe inyo rwalero. Neda, yadikisi. Parasha diba? Bakit naman siya magem? Ajide kupichiye. Alayko! Alatuwe ni yajiri nye kudde. Nama nila wa? Klinik. Mama, na ubuza nyo. Gira fetuwe yo geje mele. Again, Sir J, thanks for saying yes. Ati enkiro budde nga bukedde. Your usual rate triple. Risa, beautiful day. Yakira kudda wano kudwalilo. Hi. Look at... Era sababu yambi. Mbuba muyambi lo mulenzi we. Alabi kahine chizibu kumutwe. Wala naman ang gagawin ko sa boyfriend mo. I'll decide later kung ititake ko ang case niya o kung ire-refer ko po kayo sa iba. Abada mo sabah irakirizi o mulenzi we. Bamusanga mjifonga chachama. Sosu wano mudwalilo. He just needs a little push. Kugamba yeta kachindu chimu choko chakumubulira naye nga sibya amanyi. I'll do my best. Njageza ko ndabe. Go kasi may unboxing video din ako nagagawin later eh. So, Risa signing off. Nange ngeze. Nina katamike ngindu kwata. Nkase ku YouTube. Bafanizi bange bakalinze oba bawagizi bange. Ako feeling. Mwala ina amanyo yogola ba. Ndana nate. Well, ocho geja nuku ransonga gokuze. Sabi nga niya, 'di ba? Siya hagamye bunno. Perfect boyfriend. Mostest pinakana perfect. I know muleza acha basinze bunna. Oh my god, Del. Gwe banange Del. Emergency sa kong client. Basta banita ko no banita ga. Sige, murada nita ko budde bugeze kati nyamba akogende. Ewo mulenzi woyo. Omukwasa ganyi ku rwange. Mikaible po, ma'am. Wala. Ati yadja yung mga hotel. Yente nakikitain. Naka-red shirt. Waze ko chakala. Nida. Sabi na lang na nandito. Bangami yente nyo mundu kwenye nosisinka na wano. Ayamba desati miyofu. Gwe ninda. Hello? Hello? Muwala iya. Oli wa? House lang. Ndi waka mama. Night magkikita kami ni Dixi. Nyingi na vawo ko. Nyingi na wa Dixi. Mugena genda wa. Ila kubudechi. O sige na. Mama wera ba? Amadali, BC. Hello. Gugbi. Mugena wa mangu ako. Mwana kwe, hello. Ya mujie koda. Nagina ku Facebook page ya Dixi. Kati hagendo kwe tegeleza. Ila ganti ni sawo no Dixi. Alimu katundu wa kamanjidu wanga Sebu. Atenga Sebu. Chiri wala nyo kuva ne wawe. Punta. Karenzi gwen kulina. Mkinikita iya. Nagama ati mwana kuto ngama ati na ati oina abalenzi abalala. Ngama kugenda okulaba uona ali wala. Labano. Onagenda okwetegereza ng'ate omusajja gwagenda osisinkana. Alabika mumanyi sebo yene meza wali omuntu akulinze. Siyoyo. Ma'am. Nyabo. Siyoyo. Del. Del. Nakuba yakuso. Eh. Jebali. Nyinga badda mwe kwesenga anonya waddukira. Byamusobera no. Nemoya naman. Tada. Gutebereza banange. Nsinga nzibu, nsinga mfunda. Tusisinkanye. Kumsana. Munango limumbera ache. Pwede nang alak yung mild lang at ayoko nang try. Natumya ko kuyo kunywa. Oo, no, juicy. Mag-ano po kayo? Si, muse chakala. Dati? Eh? Ako, po-orderin ko yung pinakamahal nyo dito. Sebo, leta mwengi.
So si Katunda. Leta mwenge kulia liyo kubira uo. Mwale mwale. Nyakala kulia liyo kwebeyi. Anga, baka mga... Butufu kino chenda bide ilo nina nakujaguza, wujaguza. Hey, ma'am, sir. Kali kali. So? Akakati. Nasa Pilipinas ka pala. Nsunga chi ya kumeza umu Filipinize. Isip ko lang. Waru nsungi nkulu ya kulesa yeno. Kiteke duwa kubela nga chikulu. Baba musajja wa mukisa. Ndikana hawe. Nika kugela nga bana batu. Mura mga parang di lumipas. Niku nga tochuka, nga tokula. Wachari muruji nyonge da. Kagana ba sayo? Iba? Wefa ako wedeka musento. Baba wala zikusama mulala. Ikaw? Mura chobo, zate gwe. Naalagaan mo ba yung sarili mo? Mukha kang terorista. Sabi ko naman, eh kung alam ko... Sama niya wefa ako, wala wika ang gomo tojo. Wala Prince Charming ako atay. Yan, umiti ka. Ako, mati no mwenya. Ako naman, tagal ko inintay. Jezari nga mbe razo. Di ka tuwagiri, mati miya kaminji nga siku uliza. Ilang nga siku laba. Purpose, walang meaning, walang sense. Nagama di sa atigid din tingin na kulaba gwe. Pinapunta ako din. Nuspina na makulo. Ang therapist, kaso nag-cancel. Nzerwiso lang nga mitino gwe masaw. Gue ngino kulaba. Nagitagi din tino gwe del gwe ngino kulaba. Araw ng session kung pwede, marami akong gusto sabihin eh. Naman, niya kulaba ang kabulikan ako. Zije ompinga ku magazine kwebuzeko namugamba anti otegedde otya nno ndi musawo mbombi big mong pangarap nati oyo kuvadda echo cheche alinge ekiroto kyo letla excuse me ono sonywa munnange waruga nkubidde baby oh pero matatagalan lang akong bumalik ah eh may nakita ako ninja kudde kango budde bugenze nyina mukwanu gwange gwensi sinkanye sawe eno. Tuinzo kwa wakana ngo budi bugende dede. Toninda bu, napila ngo tu si zoku liya. Wela ba. May girlfriend ka na pala. Nomu chalo lina. Hi, Louie. Ah, Louie. Ako. Yeguo liyo weda kwen nalimanyi. Kapag tuwing makikipag-break ako sa'yo, sasabihin mo sa akin na ako lang yung babaeng mamahalin mo at wala nang iba. Namu kama atinzen si Jukida. Uy, ang dami na... Umu kwa nga finga po igwali nga. Wansubi za. Ganyan pa rin. Ngabu onja gali nyo kamala. Ruli nja gala mpako kufaa kwa fi. Mwana. Gachi kabijo onja huli di. Ogenzi nebukalu obulala. Kali kwe gamba. Ho. Del. Buo mzeo guo kulimba. Siku kugwa angamu. Del. Sisi nako. Zeno nga nachuka. Da. Dami mo namang utang sa akin. Pozi nyambo kwa yu sente. Ezebio kulievyo. Kamusta na yanak natin? Umuana fiyali mumbe ilachi. Munangin nja gala manya. Gina maso gali mabega. Ono ye tata. Azala mwala wono Del. Amanyaki ye Louie. Hi everyone. Risa beautiful day. Kati urada ye yaja yete gilizo butambi. Five hottest questions. Olio mtu wasa ku YouTube. Question number. Amanyidwa nga Lisa. My boyfriend na po ba kayo ma'am Risa? Sino... Agama nti urwalero njagalamba anukule ulijiwe mumbuza ekibuze kisoka kancha anukule walanga oyino mulenzi nti ye mulina yabasinga bonna kusuna tayo sa work sa vlogging sa skincare line videographer ko lang po yung lagi kong kasama masyado kayong issue mero naman bwayeyele sa bwangola so next question mpoze ekirala kali yaje akasome eneisa zaako zonna zonna nga bwe yeebuuza omwami oli kano yakaagala kooki okay bwati bwakola akaviiri n'amwenya bwati ebintu ng'ebyo nakana tero kasaako baabo omuntu yasanga maama ali mu kwemoola. Ilakad ka rin? Mama, okay na chakala lero. Nida. Pang... Nekuwisa chifala nchise ku Facebook. Anyway. Nga profile picture yangi. Mama, zingenda chakala. Okay na wa? Gabi na. Ubudi nga bugenze. Pang, with Dix. Nakulia mchagulo ni Dix. Ilang sa profile niya na nasa Cebu siya ngayon naglala. Ze, nakibede nga pita ganti nalimu Cebu sa aweno. Ah, di pa niya nasahabi.
Eh, jodi achi ngambye kunze. Kuva kumacha sinabakumuliza munango nosonywa. Mama lugenda lulinye mwegere tulusajemu. Bwakuba yakuseri. Nabanu bwagira ku Facebook. Message zayingirawo. Oyino mwami. Bali ku mama nno. Ne basindikee kifananyi. Ekizito nnyo kamala. Katulukuma. Tulug na ako ha. Mama. Ondumiza n'omuntu engenze kwebaka. Facebook nga sinyangwa. Nga nagasajja gayaye. Kumba omute simu ye agire simabega. Nasembera mpola nga bwe yebuzaabuza. Najjawo simu ya muwala we. Yagisamu da password. Ndoza ge mazali wage. Nebigano kola. I love Nancy. Mama mwagala. Kanti kimuche kigambo. Jori anjagala. Kumbe simu ye good day. Mama! Pa! Ukola chine simu yange? Undo. Lakini nila mkula kasi... Ambade, ungeze sa kamera yayo. Alabike ine chifana nye chiru unji. Atabako tinga. Nechisinga kuchiri yange. Good night. Kali, sulabulu unji mama. Good night. Mwala sulabulu unji. Te quiero. Mkwa gala nyo kamala. Bogela lu Spanish, lu Spain. Jukira ntumwana jia muza alira, ila jia kulide. Sawa za kunanga mukaga. Sebo mtu. Mama nga genzu ukweba ya vayo mpula mpula nga asobeleza. Kume tata wako, una ze. Banna ange. Finally. Finally, mazini mkutitinka na mubuntu. Ang takat mo. Pani mo walang ko, limo nga po mojibo. Okay. Uli mo mbe dati. Bulo nga atigwe mo wala. Ndoza nangin, hindi bulo nga. Kala ko talaga, anak. Mo walang pride, yan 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 eh, weru. Pusakal ka. Katunda wange. Wait, pumasok ka na. Ingira mangu, ingira. Ayaw. Ama, siya kala kuda mo na. Igen. Pagawak sa akin. Ma'am. Bende ka na, we. Sige na, sige na. Masaya ako nagkita na tayo. Iya mo gende, gana ni mama wo. Ayan. Omo saja tumumanyi ato mwesi bako, mumanyi! He's my father! Ye SD, tata wange. Kaka kilala mula? Father na agad? Namu gama atu waka mula ba? Yeah, sige na. Ye tata u, omanyi mbe razi zona zona. Ya genda, tonyuma mama. Inda ku, ngutumalu kuogira. Ha? Inda ku nawe. Sinabi ko na nga ba? Nachimanya, ogena kujo tulondola. Itui! Tetuani kumiyune eno. Anika, kailangan... Nakula nansobi. Iya. Marami siyang hindi magagandang experience sa mga... Nakaman siyong mwana wabadenga wunabuna. Ang habang jechikache, chofula ba ang wabadenga tilukuruhala? Ako ang nakakakilala kay Iya. Deka kwesa ako nga mumanye nyo. Nzi mama, nzi mujala. Pwede bang layuan mo ka? Nzi singo tegiru mwana wangi. Yeru wachitone ka na we. Para saan? Mwana yitagatata we. Ang buhay mo? Meron kang perfect... Yigala chechisinga ka we. Perfect boyfriend? Hindi pa ba sapat yun? O ino mchala ako agala, Lisa beautiful defetweso niwe. Halika muna sa akin, hindi ako masaya! Ulisi mo agala. Niwembe na nga ni Makage, ba sinayo mirembe? Sinayo sanyulion na. Hindi niya ako mahal. Diba na yungo mtu tanja agala? Ako. Kugamanda ba ang ichintwe choko za nyesa? Kung... Ate... Ilang taon na akong manhid. Nangi si Chete gila vede. Pero nung nakita ko si Iya online, tapos nadaanan ko yung... Nakamari na hangi, nalindu sa chisela ang sinda ba ang niye. Wala si Tinka nilo nga no yo. Dahil sa... Kumutimba ka no, tuwali ko Facebook. Dahil sa inyo, dahil sa... Yasake chifana nyicho. Zine nchida ba, ni muwani kidanga mabuza na chitufu. Ono mkazi umanyi, kwa yenti imama wange.
Ako na yung funesubi. Ayoko damo ko bilang mo doon yeno. Kung anong pinagsasabi mo, ano lang yan, unreasonable. Chiyo ko lang si Champi, so ino mo siya ali kafe tuweso niwe. Hindi ka nawe. Gusto ko lang magpasalamat sa'yo na pinalaki mo siya ng ganyan. Marami. Iyaga lang ko iba siya. Uro kong kulizyo mo na wangin mo nang kuwe bali. Pwede yung kusuban niyo kamala. Kapit lang. Hindi ka. Hindi ka. Ngo kam yende boye boza boza no na itagala genda del chaklet lang zene sonywa delo nawe nagalawo eh jokati waita kasira nadamu na halingiza ke gwero oh eh gwechi ochakula chiwanu yeboza boza nalla bas gurwacho badoli ingiza joli badde ningiza nono na hasembera Damn you again, I. It's your culture. Smeo! I get a piste, Kuba! Yakenda, Yomba! Gungana, wait, how one? Again, I could you to call Walido? Take an hour! To get a Kudam Madrid or Nako Ruwalido, and Chakumacha! To get a symbol. Oh, Sina, I'm not going to do it! Mama Sina's Jangana Kununa, yea, you. Sina chins is a yea, you. The laughing name over me? Ogana Kunja, what is that? Oh! Ruku bahanga tata wo? I am your mother! Because you- Zima mazim kuzala! Ruansonga wa nimba! My life! Nungkwe kane chitangi. Emi yaka kumina musambu nga nunya chikacha angi mama. Mwana kuoli imba. Kaniya! Kali chingame chimanyi. Bili kete! Kitahawu esene zakuza. Yesa kwe di nusa chukumi. Eti nako munga kusakanya! Ruansonga wa nkweka! Tana kunda muhaya kwe! Naye ngo musajja yakimanya akonti ndoze gende. Bakusukusha makelala ha. Njaga kumumanya. Okay, omanya wachi tuli bulungi. Mama gwali obulungi nze siri bulungi. Manje chika. Mama. Mama. Tugenda kudaye cha kumacha. Aliyoko. Te sina genda kangina sigale ino ne tata wange. Ha? Aluga kamimuni. Ugina sigale nuko kolachi. Magisasa. Oina sene zinakubeza awo. Aku no kabuzo.